Katonda singa akusonzeemu olunwe olwaleero ggwe talina kyakunenya. Ekyo tonziramu. Mukazi gwe Katonda akubuuza olituusawo okutaganaga. Musajja gwe oliterera ddi ne ku mukazi w'oyo? Ne mu myaka egy'obukulu okyakukuta. Bwenkulu tenywa, enywa biki? Ne bwe yandibadde yakunywa. Musajja mukulu kati Katonda akusungamu olunagaba, naye musajja gwe olituusawo okubba ebibanja bya banno, okukyusa empanyi, okukyusa ebiraamo, olituusa ddi obulyazaamaanyi? Ate oli mulyazaamaanyi, ate oli muweereza gy'oweerereza gy'osinziza. Katonda akusongamu olunwe, asembedde, yasembedde gy'oli. Muwala gwe Katonda asembedde akugamba kiki ekikugaana okutereera? Endwadde ziri mu nsi, otawuka. Mulenzi gwe Katonda abuuza ekikutambuza bw'otyo, ekyagguzza kono mwezi n'oziteeka mu nnyumba ye atali mufumbo, wali weetegekera lutalo lwawa? Basebo ne bannyabo, olina engeri gy'obadde oli ewala ne Katonda. Musajja gwe, mukazi gwe, olina engeri gy'oli distance from God, nga Katonda akuwuliza buwuliza. Eri abamu abalina eddiini ezigamba bannange leero munsabirayo, munsabirayo. Ani akusabirayo? Oli Katonda owuwa distance.